yenzoku gerako abantu abasinga bibatama nya bibatala ba bibatakola ki so zensonga ezindese omanyi waliwo otuuka n'otuuka ku breaking point n'owulira ng'oyagala ogamba abantu ekituufu amazima naye amazima gali nti ngamba wa story eyange kituufu ekisi wange twayawukana sirina kyemwagaza and I don't care wabula amazima agaliwo nti ebigambo bingi nze mwesibako whatsoever nzisobola mwesibako first of all nze bwe nawukana ne ex wange ekyatwawukanya zaali nsonga ntono nnyo nabeeranga ewaka nga ndabirira famire y'abantu nga 20 nga kwaliko abafamire yange 2 nga tulina abakozi 2 n'asikaali omu nga basigadde bantu ba mwami wange eyali omwami wange nali nina baganda be 3 n'emikwano gye be yali yaleeta ewaka lwatuuka nga ndabiridde abantu nkooye ataali omu ataali 2 abataali ne be nali simanyi gye baava ne ntuuka ne nenkowa ng'omuntu ne muze bali ne mugamba nkubuulire ekintu ky'okubeera n'abantu bano bonna sikyakola ki sikyakisobola nga nze omuntu kiyitiridde ne mugamba bano abaana abatali baganda bo mbadde nsaba bagende naŋŋamba ashira toyagala abantu bange ne mugamba te lwaki sibaagala abantu mbalabiridde si mwezi gumu si ebiri wabula ebbanga eddene lyesitasasobola kutekinga ne mugamba ekyokubiri nina abaana and they are girls bakuze environment gye tulimu erimu abalenzi bangi ate abaana be nina bawala bagenda kulabalaba abalenzi bano banywa omwenge banywa enjaga mukomawo bukya buli lunaku mugenda out mukomawo bukya so sikyasobola kitekinga eky'abantu bano bonna okubeera ewaka famire yo kesigalewo neegange but these kids bano abaleebeeta abayimbi abo abakwasi b'ensawo bagende babeereko ewaabwe bafunire gye babeera munnange nga kiva mu lutalo nga kifuuka ekinene mba ndi awo nga yekalakaasa nga bwesagala abantu be biki biki ngaakwata ekkubo nagenda okuliira nga nkubira nga weereza meseji njagala kitanda nga mugambe kyaki njagala kitanda kuteekeramu bano baana nga mbagamba beegulire emifaliso lwaki otwala ebintu ebiri ewaka nti obitwala mu bantu waita ennaku ntono nnyo teyaddaka naŋŋamba oba toyagala ba bladi bange tubeere nabo wano ewaka nange sigenda kubeerawo namugamba it's okay as you wish nga bagenda nange nsigala ku byange by then nalina oluwuto lw'abalongo nga mbeerawo nga mbeerawo era nkola byange mukama unfortunately bandi awo olubuto nenfuna miscarriage enafuna miscarriage eyo yampisa bubi nnyo abaana bange abo bannuma bannuma nnyo kuba yava ewaka nga olubuto alumanyi nembeera gye ndi mungi manyi he wasn't supportive at all ng'omuntu nti abadde patinawo for long time ng'omubeereddewo mu bintu bingi waliwo bakwano be baamukubira essimu nga bamugashira afuddemu olubuto tuli wano ku ddwaliro bweriti yanja yansanga maziga kamangi ddala yangamba jja baleko konze kale ng'olabye n'ebizibu naye tofaayo bijja kuggwa naakogeredde minisi zino yali asimbudde ng'agenze teyabeerawo namugamba enewe banziemu abaana bano bagenda kunzigyamu abaana bano enkya ku appointment ya 5:00 naye mbadde nkusaba obeerewo ebintu bino bagamba tebabisuula babiziika teyalaga mbu alumiddwa teyalaga mbu ki ngaakwata ekkuba agenda teyayagala kumanya saagadde kwogamba abantu bintu bino naye ndudde ng'omutima gunnuma ate abantu tebamanya lwaki olumwa baabamanyi olumwa lwa musajja so omuntu by'abakoze ate naawe kubyeza omukolera bituuka n'owulira ng'owulira ng'ogenda ku exploding vuddeyo njogere eri public buli omu ategere my side of the story abantu abasinga ba living a fake life olw'okubanga ba celebrity bali so fake beefuula abalungi kubanga beetaaga obuwagizi bwammwe ne beefuula abakkakkamu wabula njogera amazima agali ku ttobo y'omutima gwange ne katonda wange eyankola teyalaga kulumwa ng'enkeera nkeera mu operation bwe nakeera mu operation abanzigyamu abaana mba ningadde engulu nga mmulengera ngajjabuza abasawo abaana baliwa biki biki nga mbagamba temumuwa abaana bange nga siriiko era nakwata abaana bange abo ne mbatwala n'amala n'asimbula n'agenda mu busungu obungi ne nkwata abaana bange ne mbeeziikira nze nga nze omukazi era n'essaawa ya kaakati tamanyiwa we naziika
bana bange abalongo era yagamba nti bamugamba si balongo which I think is bad kubanga ne scan ngatumaze okwawukana like a week najimuwa nagamba si balongo kyannuma nnyo okuba nti tanzikiririzaamu ate ng'olubuto yaleka alutegedde nze nasigala wewaka n'ensigaza abaana n'ensigaza abaganda be abasatu beyandekera nze famire yange n'enkyawa ku lw'omwami oyo era nze nakyayibwa buli omu n'ankyawa bagamba lwaki baganda b'omusajja babeeraawo bw'aba yagenda bagobe ne mbagamba nedda baana baganda be tebalina kyebankola boka basigale tebalina kyebankola kate neyeye ne bw'aba agenze agende mukama yasinga okumanya nga nsigalawo n'abaganda ba bigaayi ewaka nga tubeerawo omwezi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu kitegeera ogwokuna ogwokutaano nga ndi ne baganda be ngaera kyonna ekibaawo bangamba anti tumulabyeko ku kkubo tumulabyeko wano ku restaurant bweti kupaka lasi naye nga tatukubira ssimu tafaayo n'akyawa nnyo baganda be olw'okubadde nti baasigala ewaka kuba yali agala yagenda naye ng'abatwala naye nga gye yali abatutte baali mu nnyumba tebajyamu olw'ensonga nti yali agenze ne buli obulenzi bwe nali nagoba akamu bakayita waliidi n'akala baali bakayita wisdom emyaka girimba amagezi amazaale gasinga amasome omukisa gujja lumu ate nga tegulaga teri kintu kibi nga butasiima teri kintu kibi nga kweyita mugezi naye ng'ate oli musiru nnamba emu oyo ye celebrity wammwe muwulidde ebigambo omukyala bw'abirambise weebase n'omukazi omufunyisizza olubuto wayise akaseera bakutegeezezza nti omukyala afunye obuzibu ali mu ddwaliro n'ogenda mu ddwaliro n'omugamba nti gyebale ne tofaayo ebizibu bijja kutereera amangu ago n'otambula nga ggwe omanyi nti ye ggwe kazaalabulwa era ggwe wafunyisa omukyala oli olubuto omukyala embeera eri gy'alimu ey'omu ddwaliro gy'asinga okukwetaagiramu ng'ate era okimanyi nti omukyala oyo ye yakujja mu mbeera embi mu kazigo ku wali opangisa ng'omukyala bw'ayogedde yakugulira emmotoka esooka n'ogitunda obwo bubeera bubbi n'asirika n'akugulira endala n'ogitunda obwo nabwo bubeera bubbi n'asirika kubanga akwagala n'akugulira ey'okusatu oba kitegeera on top of that n'omugamba nti nze dream yange njagala kukola ku konsati nga nze omuyimbi omukyala neerekereza n'akugamba ne mukola bajeti miliyoni zinkaaga ng'era omukyala bw'azoogedde n'azirambika n'aziteekamu sho n'ebeerawo kyokka ate bw'osolooza ku mulyango omukyala ng'amaze okukuteeramu ssente ezo n'atakulingiriza mbu nze ngenda okusolooza ssente otudde ku mulyango ssente zonna zivudde mu sho n'ogenda ate n'ozigulamu akamotoka akalala akako mu mannyago nga mu butuufu omanyi kapito w'emiliyoni nkaaga yakoze sho eno mu butuufu tolinaako wadde nusu olukumi kale ebyo tetujja biringiriza nnyo kuba mwali mweyagala naye ogenze mu ddwaliro munno akutegeezezza enkeera bagenda kunnongoosa naye jjukira nti nno olubuto omukyalo ono bwe wamala oddumufunyisa yagenda mu sikaani ne bamugamba bw'abalongo era n'akulaga results ebifaananyi n'abikulaga kaakati munnaakugambye bagenda kunnongoosa naye mbadde nsaba obeerewo era naawe n'ojja enkeera bw'otuukawo mu butuufu nebagamba nti no tumaze omulongoosa naye olubuto lubadde lw'abalongo ne bamugyamu zi fitas kaakati igwe nga omusajja ategeera n'ogamba abasawo nti mumpe abaana abo oba mumpe fitas ezo nga tosoose kugamba ku mukyalo oli ali mu bulumi ali ku kiso omulaba yaakadde engulu era amangu ago n'otambula n'ogenda kubanga abasawo baamugamba katusooke tubuuze nannyini baana oba okitegedde n'otambula n'ogenda era nga nakati totuukangako oba totwalangako kaseera kumanya abaana abalongo baabaziikawa okay ne bwe batandibadde balongo
waliba doga manto mwana wangi ba muzika wa abayimbi banji nnyo abali bamanyi okuyimba nga bakola ne kuzi hits ezisukka omukaaga oba ekkumi naye nga kaakati tokyasobola na kumusisinkana era bwe batimba ebipande mu Kampala tosobola kumuteeka ku kipande ekyo kuba bw'omuteekako kiba kikusaze bayitirivu nnyo naye ekintu ekireeta ekintu kino 1 bibeera bikolimo 2 bubeera busiru obutamanya kukozesa bulungi ekintu kye bayita time obutamanya nti guno gwe mukisa gwange ekintu ekyo kyefaananyirizaako ng'omuntu okoze hit abantu ne bakumanya mifo kyokukozesa omukisa ogwo ofune ku kakapito obeereko ebintu ebirala by'okola ate okwegamba noddawo n'oyasaamirira wena n'otikka ebinnyo noddamu nodda ku zero oba otegera bulungi ogwo gwe bayita omukisa omusajja ono ofuna omukisa nti naafuna omukazi omukozi omukazi amanyi okunoonya ssente omukazi ateekwatakwata ate omukazi eyali amwagala erya ddala ebyemyaka nti oba omukyalo ono omukulu kw'oli tetujja biringiriza kubanga kuffe naaboogera tewali muzadde w'abantu bano naye nze edimizayo my concern eriemu omukazi akujje mu kaziko akututte mu nnyumba kakati weebuuzeemu omukyala akututte mu nnyumba ye nga ggwe yakwagala ggwe osombye ekika kyonna kubanga abantu baaba famire tekuliko n'omu yali asozeeko mu nnyumba nnungi bonna bonna obasombye n'omugamba ajangu weerire ku birungi jangu weesobyeko mu nnyumba ennungi jangu weerabire ku TV jangu onywe ku mazzi amalungi jangu otambulireko mu mmotoka ennungi omukyala obeera omukaluubiriza ng'era bw'ayogedde omukyala akugambye nti nno awaka mwalina omukozi abakozi babiri nga mulina asikaali nga waliwo baganda b'omukyala nga waliwo baganda bo kati nze wembuuliza omusajja ono okumanya nti nno mutooletoole waleeta baganda bo ewaka abo bonna nga omanyi omukyala yafumbirwa kika kyonna obwo bubeera busiru era obutategeera era ekyakuviirako okusubwa omukisa oyinza obutaddamu kunfuna mukisa bwe guti abantu bangi bavudde mu mbeera embi ne bagenda mu mbeera ennungiko oba mu mbeera ennungi ddala dwakumanya tageti n'amanya nti noguno gwe mukisa gwange nina okugukozesa kibi nnyo omuntu okukuliramu obubbi n'obutasiima kubanga omuntu wabeeranga akuguridde emmotoka ezisukka essatu nga zonna ozitunda mu butuufu n'otosiima omuntu n'otomubeererawo mu kaseera akazibu mmanyi bacelebrities bayitirivu nnyo nga baaliko bacelebrities abaddala nga tosobola kutegeka nnakivuba oyo nga taliimu nga buli sho buli kapande buli rediyo ekuba nnyimba ze buli TV mpapula z'amawulire omwo naye gye baakomya okukaabya abantu amaziga essaawa zino omunoonya mu kibuga omunoonya mu Uganda n'akubula ng'ate mwali mbeegayiridde mmwe abantu Katonda bawadde ku mukisa ne mufuuka kaabettutumu mulekere awo okukaabya abantu ate mumanye emikisa gyammwe omukazi bw'akuwasa oba omukazi kati ng'ono omwami bwe yawasibwa ate bannange kyewuunyisa omusajja n'osituka n'ogenda mu nnyumba y'omukazi n'ofumbirwa egwe omusajja yenna ng'omanyi ennyumba mw'ofuuyira obuliri bw'ofuuyiramu toyireeti kw'ositama wenna n'ogiddukanira nga mu butuufu tolinaako wadde omunwe gw'ensimbi era njagala otunuulire gw'omusajja gw'awuliriza TV gy'olaba tomanyi mukazi bwe yayimirira kugigula oba entebe mw'ofuuyira genda mu ffumbiro kugamba ebintu byonna ebiri mu ffumbiro emmotoka gy'ovuga tomanyi we bayimirira nakuddaabiriza mmotoka dugikolako saaviisi gwe gwenjogerako ayagala okukaaba amaziga nga nnaalongo no gaakaaba weeyambulire celebrity ojja kwengera n'akabutoko ojja kuzaala abaana batambule ng'amatako gali wabweru abaana bo tebajja kusoma sinakindi bajja kukonziba olirayikira ennyo okufuna endwadde eza buli kika nga mw'otadde ne stress ate era bw'onoogendanga mu ddwaliro ng'olwadde ojja kwesasuliranga bbiiru zo ojja kufiira mu buzigo ebiseera ebisinga obungi kubanga bacelebrity bo baliwo okulya ssente ng'obuuma obusakasooli babbi bayaaye
Balimba, bulichika, chiriko bo. Edimizaya, ndi Sweden.